Nego wabera ono nyigo bibundu no dabili za wabari kwani. Tuleka amba yo, ila yongero mwagari. Sebo tata kiliza chilabo chinochi we metroni. Eee. Metroni chino chilabo cho, zenchi kuwate umogesi. Eee. Eee. Nao wevu demu. Eee, wende nisonga angiraba, nganange nyizo okuta. Wati simu wachina. No gama, na hendo ni best man inga batu usewa. Ah, best man hona lebaina. Eee. Na wana afuna walala. Chilabo chino chituare. Yigira na chomo njuto magama katili ya inakuhuza vivuza wakambu mwogezi ya koze ichi. Ya jimpande. Usanga mama watu dochi muwe. Mugambe kona riko zake ya chimuwate. Mugusimo mtu. Otise mutike. Anti katiba chimuwe ilako mkuo. Ya kasua. Chiba chiche. Kaka kachitusiza jechiraga. Kale. Tusula ninjala naka kandeko mtu. Kwenye kwa kukuwa baka kubeka ato kasasule. Ya ke kumi. Otuwe. Nego tusiza, kale. Tusa bulungi ekirabo kino. Sebo tata, tusa baselekta banasoka abantu alire mu nju. Kale. Senga naye mumage mage wali muwe bibata. Yee. Mbele eyo, naffe tubeera omukisa nti tata, tuzabadde naze nyingi. Mwogende keyamu. Ate tukakasa yaffe kekyali empya ne ku Krismasi mwa gyosabira. Wewa. Kale no tata, birabo byo bikyaliwo. Bikyaliwo. Sebo tata,
nsaba abana bo abaina mukumanyi batandiko tebo wanjwali mwana ataina mukumanyi abana bangabalenzi muje mutwale ndao ya femino sebo tatu oludda loli yee chimanyo jakuta ojakuweleze munye Sosiri yagende ili mwenye. Mwagula ili mwenye iliso. Wono tunurao, tuinayo. Wacha ankaranye. Katituwa letu sababu sabi. Mkilize vya okumaduka na supermarket. Mwagula mwagula mwaka kunokona. Gunguka. Petukoze wetu tio. Tue anze zanya, tue anze yige. Tana tule sebio kunywa, kabi wande ikidua ako, echika na hawa na avinywa. Wewa. Kuosanga not for sale to person is under 18. Wataweza toko watako. Just not, it's not for sale to person is who are born again and Muslims. Please don't dare touch. Kali. Unless otherwise inga chili negative. Ewe chiva ngolimula inye. Ichiriko not for sale to person is under 18. Nawe born again. No, minisira. Toko watako. Katara na wone tutagati wajia filamu wao ni tuleta vili ya vila levi suunze njuchi tuwe anzenye chitange sabana wao watapiko kwa ingiza iye tulete mdeko o insalwa neyo tuwe anzenye unapoluencha kutusabati mbele mbele makawa no mfuruke mbefumbe katipagamenti ya baya njuzo wa mungu mwana iye kibakoze webati tuwe anzenye chitange vila la jevili vinji ebisabike yona tutadde wali okulira na store wayo bwe mujje mukama zero teri yo gambo ate byafudde mu kanonga bidda kumoroka kwe bijjide biva wali nga biyingira tata kusimbe tu kali tuyanze getube kwa mungalo nange mfure ku lwendo lwa mazi dijjo yo gonna wadde mitwalo gya 10 omwadeza kumulangira ampitira omuko kali otherwise biba biganyiza akena nange sinza ali awo ali obulungi so pitiro muko ajeza akamu kwa sebibye kale yeso batata abana abalenzi kale chificha ayo kweyanziza nyo so tata eranga bali lisa side yeyo walio matokeo fuso eleke tundubali sebo bakulu bano kulobulungi bwa makagano basabye ne fuso eyo nayo lepa wano Eri kumpia onetanga. Kubango ufurumia kukatono. Osoro njira. Osoro funo omuntu. Na njiraba. Njiraba. Ukaka sub-driver wali. Asoro kula gana yisumulizo biayo. Tuyanzanya. Eri kufuna nizi wawe. Ukaka santi wakugendo vawa. Ukavita. Kureti. Biseko. Sisi sengi mte. Emoto kei. Tevao. Pana mba kurete yeso sona. Obanu nabalu wakuna uiche kia. Obanu kuro lino wancha. Kwe vitako. Kwa wachiti wamilese mba. Kwe mbate nyangyule nte. Milese ntia. Era kwe viti. Kwe. Yensonge. Kwe vale sebo. Kusabe na yo. Kwe vale ye kwe vale. Sebo chitange. Kwe kusembia ye chita cheno. Jifu usetami wabili. Cheche njoke za piche ituwasa. Soko chukuletera masoko tati. Najiwa sabo chisigeme. Anziza. Awana mnolemeza ya feno. Omaro kweti kulekate kwa. Tusu tenkata mmakamu nwa bridget. Tebangayo mlala sule nkata kwa bridget. Fetuli banyo ni tetuza ibu. Bingine mungu tisa tisa. Kutati isa matu wa mungere. Tono ya silaja kwenye wangu tisa. Ngomu takawari. Ile kwa mti sana kawari. Ale na fena fena angira kate. Kata mwa. Kata na ingo kama kwa. Kati. Sengo chacha. Ile wa Zaake ya lese. Kari. Akole nganga ingisa. Kata ina kubiba ingise. Tue ya nzisa nyoko kututikula. Kari. Iye. Sala sakia kabaka. Mpologoma ya Uganda, chifundi kwa cha fe, chiti kilo cha fe, you know, president was today. We wao. Wanga wa mbogo, ave mbogo, beba kongo cha, saba sanja kama. Maso mamoji, tuyanzege. Sama chitange, mbele yo, first lady ya kutusa kwa mama na wakereka, Sylvia na jinda, mama, ave mwusumu mfunde mboga. Mutsaila chino ne na wagereka tulidae. Wewa, utoyanzanya, utoyanzige.
Sibo kitange twabaddere mu bulange ne tubanga tuteekeddwa okukiika. Okukiika embuga kitegeeza kuwagira nsawo etambuza emirimu buli mwaka. Kino ekiwandiiko kye kya Zaake Francis okakasa yawagidde ensawo y'Obwakabaka ate ataddemu ssente empitirivu zino tezirabikalabika ku mikolo era tweyanzanya tweyanzeege kiwandiiko kituufu kiriko emikono gyonna weewaawo bwe tubadde tufuluma ne batulaga ekiwandiiko kino kyamannya agataati ne tumanya nti nekyaffe ddala kitange bwe tubadde tuvaayo ne batujjukiza nti ekitiibwa kya Buganda kyava dda mugende mukiyimbe nga mujjukize abaana nti ebitundu biri bitaano temukimuumuunya okuva edda nedda abazira batusooka ffe abaana ba leero nze nayimba ate ne sitenda ne Katonda omulungi ow'ekisa kitange tukiyimbe n'abaana bakiyige tutegeere nti kyava dda kati nno bwayogedde nti oli munankoli nadde nakubuuza olumu waffe tetulumanye oluyimba lono ate baabaddiza bo tebaawagira lutalo komwe kamuyimbe kitaatiini sebo kitange onoonyeza kikali kitange tulina amasasa 18 eno tuli mu ggomba kwe kwagala abantu bagajjukire nga bagategeere nti kooki ali mu Buganda bugerere buluuli byonna biri mu Buganda munnange kyonna mukikole naye amasasa ga gajja sigala bwe kati lwaki ogamba kyonna mukikole ogamba nze abengamba babaawo nga bawulira bambeka abali wano bamanyi kebawulidde nti ne pulezidenti ajja kubaako tuusa walya ensalosalo za Buganda nengamba banazunga jjo babadde bafiki famayika kati bali eyo yonna babegayo sebo kitange bwe tumaliriza ensalosalo abaana abalenzi mukimuno n'ebintu bino tuba tutegeeza nti obuganda bugumidde ssaabasajja kabaka ku Nnamulondo kwali tugamba nti awangaale tuzzaako ebika ebikola obwakabaka olwaleero tuli wano lwa bika bibiri wano olw'ekika ky'effumbe ekituzadde n'ekika ky'ennyoni kitange kokuleeta ekika ky'effumbe ensolo eyo ennungi eyeddirwa Bridget ate nga Zaake w'asiimye netusaba kituuke mu maka muno kibeeremu abaana balenzi mujje effumbe eryo liraga ennyo kubanga bazzukulu b'abalusimbi kitegeeza ssente bw'otwala ow'effumbe oba ogenze kugabika wala kati ate bw'osangibwa oyina times 4 times 10 times 20 rich richer richest kitange ffe tuva mu kika eky'ennyonyi tuli bazzukulu bambazire buli mu mukyaggwe y'ennyonyi ennyange eno waali wennyonyi abuse mukyambadde mulimu engo bampa omuggo neewerekere kitange kyekika Zaake Francis mwava nakyo kizze mu maka muno kibeeremu kulwokuba nti tuzaaliddwa ne tuyingira mu maka tweyanze nnyo tweyanze egen kitange bwe bigwayo bwe bityo tuba tugamba nti awangaale nnyo naye olw'omutima gwe mutulaze naffe katubaddize okulina n'omukulu ataddiza wakirinaanya eri enkumbi omwana omuwala eno gitwale ebeere mu nnyumba ya mwannyoko buli kiseera atunulengako emukubiriza okuddayo okuwagira ensawo y'Obwakabaka bwa Buganda yenno si wakubiriza kubanga ate eri mukulembeze kale kitange tweyanzizza tutikula naffe tweyanzanya tweyanzeege n'olw'ensonga eyo n'ebibiina ebirala webiri nga DP ababaka abamu bwe bali kweno omwogezi abaddewo era mutwebaliza kuyamulabako mwami lubega mukaaku tuli naye kati sijagenda ngamba nojola bwe ntyo sikyavunaanyizibwa mwami bali mwezo saakwaniriza nsanyuse nnyo okulaba nkwagalako ekintu ekikwogeza maani okanga n'atandye kanzi nabadde nneebuuzamu ekibuuzo wano nti kyandirabise kitya nga wayesu amufumbirwa ali mu situdiyo ng'atudde awaali lukwago ng'ebyatuka ku lukwago bituuka ku nze nkulayirira singa oluba bakyalusika buluzi olwawayiswa yajajja muva ekikonde omusongesonge mu mbwaikanisutyakukkale tugende maaso ngenda kusaba.